Amina. Mukama mulungi yebazibwe nakunkumidde okutuuka leero. Mwebaza kubanga akuwadde amayingira n'amafuluma amalungi. Nkutuusaako mawulire malungi ag'okusaba okukesa obudde okubeerawo wano buluvannyuma lwa myezi ebiri. Tukutegeka mu luggya lw'ekyaki wano mu kisaawe ky'okukanisa. Yes, jangu tusule mu maaso ga Katonda. Tugenda kusobola ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 28 guno gwennyini omwezi gw'omusanvu bwe tugenda osula mu maaso ga Katonda. Nasoma ekyawandiika olunaku lumu nga kiŋŋamba nti abaana ba Isirayiri balina essira bwe baatuuka nga bakomye, Mukama n'agamba Musa nti bagambe beeyongere mu maaso. Nina nga gye nakitegeeramu nti weetagayo omuntu akwogerako ekigambo. Wabaawo abantu nga wolina wewasirikira bw'otyo ng'oyimiridde awo mu kifo kimu, naye nga weetagayo omuntu Katonda gw'asobola okukozesa n'akwogerako ekigambo. Ayinza okwogerako ekigambo n'agamba nti genda mu maaso, ayinza okwogerako ekigambo n'agamba weeyongereyo. Jjukira mu Bassekabaka omukyala nnamwandu yali alina akasumbi k'amafuta naye nga yeetaaga Erisa. Kati weetagayo omuntu akwogerako ekigambo. Lugenda kuba lunaku lulungi, tulina abasumba ab'enjawulo bagenda tuwogerako ekigambo. Nanke nnyini musumba, omusumba Mmire, ŋŋenda kubeerawo nkwogereko ekigambo ate mu linnya lya Mukama. Kale nno tugenda kubeera ng'emiryango giggulawo 12:00, tumala 10:10 11:00. Kakati nno mukwano gwange lyangu wawesooka ekifo nga bukyali ye wano wennyini Wamala Kuleva Transformation Ministries, tuyite Wamala Nansana oba Wamala Katooke. Jangu tusule mu maaso ga Katonda, jangu tuwanike ku mikono gyaffe eri eggulu, jangu twogere eri Katonda, jangu Mukama akwogereko ekigambo. Togenda kusigala kyekimu, sigale ndi omusumba Mmire ate nkulinze wano e Wamala. Bye.